Firimu yiino kakati mwesitole ki sitole ki, tudda ku ssomero. Ogera nammwe tugambe mumusoma nnyo. Kati Nakabojjo ali wano, eddalu limulinga eddalu. Naye munaye Nakabojjo wantese wa mwe muli wano mwefudde abasoma ennyo. President. Mulabika musoma fuuka ba pulezida. Olaba ne Kasoma yafa. Kati mwe mwesibye kusoma nga ne Kasoma yafa. Kasoma yatandika okusoma. Obikute byonna bikuli mu mutwe. Anyway, ekyo si kye. Alina ddiiru Nakabojjo. Waliyo omuyimbi agenda. Kati waliwo omuyimbi mu lukalambuzi. Maze okulya sa. Tulina okugenda tukole ki, tulabe omuyimbi oyo. Eh, olweggulo sawa awo nga 10. Kati temwandigize mube nga muteka nze akajja weekali. Tugende konna kadugala kalinga ki ng'embuzi. Kakati Kasita nkufaanana. Sebo Nakabojjo tayagala kutulabula nabamusinga bubi. Tulaga twajja. Munange, ffe twajja kusoma. Sente za maama ezituweerera ziva mu mwanyi. Sawa 10. Ate gwe? Nga tumaze okulya supper. Sebo, wetumala olya kawunga. Nze munange manye kyandeeta wano. Omukiga n'agaana. Omukiga yava wala, tayinza zanyira mu sente za nyina. Yatu tuba tuli awo. Wa! Akati firimu yiino, tugenda maaso. Banange, kekaana kano kali smart ke yatwala, naye ebintu bino tebiri feya, byayita mukamwa. Lwaki gye bifulumira? Banange, are you fevering? I don't know. Eh. This is a symptom of a certain thing. Sorry to sound, naye omwana, abaana Mwana mu mbeera kati nina omwana ono, nina embeera gye namusanzemu eneeraliikiriza, naye muleese omunkolera medical check up. Balina omukebera musawo wa ssomero. Entununsi ekubanga galabi. Kale madam, kiro. Ah, we will check. We will diagnose. That what I've observed is not the truth. What? Naye nze kyendaba nga si kyekituufu. Mugamba musujja. Yeah, then confirm it. Njagala Sooka okakase buli kimu. Abaana abasoma kya butonde okwagala, naye ddi, mu budde ki? N'ekibuuzo ekyokusatu, ani gw'oli naye mu mukwano? Huh? Mubeere beegendereza nnyo mu bavubuka. Abamu babeera balimba, era n'ebintu bye baba baagala biba birala. Genda ofune akabaketi oteekemu omusulo gwe onteremu. Kati baagala kumukebera nno babambi n'abasawo balaba bingi. Gwe wosanga ewakojjowo okwata ku nnyindo, ate ye gwe atumya akebere. Abasawo mubasasule. Girls. Bagenda okukebera. Anyway, thank you. Webale. Can you imagine, this is one of the girls I was expecting. Kale ono ye mwana gwe mbadde sisuubiriza kuba nti bannange asobola okutaamuuka. Katonda buli kaseera akola byewuunyisa. Teweesiganga omuntu. Oyo mwesiga akati. Firimu yiino. Kaakati oluvannyuma ennyo tuba tuli awo, abaana bano ab'ekisulo badda nnyo ewaka nga taamu eweddeko. Waliwo akomyewo ng'eri wakati. Ate kiki? Gwe ssebo, ate kiki? Omwana, nze ndi wa boodi. Ebibuuzo bingi ku nze. Buuza muwala we ekimuziza. Sasula sente. Sente ze naakasasula. Bagobedde ki? Gwe omuzadde, omwana lwe bamuzaa bamugobye. Nga wakoze fujjo, ogenda kumendegera. Kaakati ono omwana tayinza kuba ndi ekikokoma ku ssomero. Bino ebiseera ebyokudda walina okuba nga aliwo ekiriwo yatabukirawo. Akati firimu yiino. Njakuba omusomesa yagobe omwana wange wano oluyi. Sente n'akazibu batemu abadde binusu. Sooka otuule wansi. Tomanyira omwana mwamugobye atudde. Omwana ngwako atya? Namaze afumbye eminwe gye 6 egyekyemisana. Omwana akomawo aba amuyingirira, abadde ayambalidde kawunga kasomero. Firimu bagiyita Kyasanku. Mwana wa- Kakana mumugoba mutya maama? Madam. Sebo madamu, omwana wange nze gwolaba mbonyebonye, mukazi wattu abonyebonye kituufu, n'amabeere gamuwedde ku kifuba lwa mwana. Kati mumugoba mutya? Kiki? Kiki saba? Firimu. Tabba. Sanga omwana wange tayinza kuba ni mwamugobye. Ah, tabba omwana wange, tabba yakoze ekyo kyamu. Tuula nkunnyonnyole. Ayase. Kiki ekyagobeza omwana kyobwampulira kyokka kuba se kyo nkweteke tolowooza nti oli muzito. Wangi. Ate nga Omwana ali tumbu. Kato. Nyabo kakana. Ali luto. Lwakuba maama munakumuuko naye mugagga pulese bemukubye. Mama masandula nkoze eki? Kana agenda okulya ebisambi bikola ki? Bibuguma. Si kino. Bibuguma. Amateeka ga wano. Naye n'abazadde nabo batuggyeko akajanja, weewaawo kino kizibu. Ayonooneka. Omwana tasobola kubeera ng'akola ebibuuzo. Omwana tagenda nakola bibuuzo. Sandula sandula yali olubuto. Ha! Maama, omwana abeera afuna ate olubuto? Omwana tasobola kufuna olubuto, aba nkoze bubi. Kanzire yajja kummendege. Naye gwe tewalufuna okumuzaala. Subscribe for more awesome movie trailers. On ITV.